asobola okufuka CDF asookedde okukwatibwa n'aleetebwa mu kakiiko kuba akakiiko kalina obuyinza obwa kkooti enkulu okusamoninga okuwalawala omuntu yenna okwapyalingako gye kali n'okumuteeka ku birayiro bw'anaaba aganye kakakiiko nkawabula kayise ebiragiro bibakuntumye bawe poliisi ya parliament nation zonna n'amagye gakatibwako Muhoozi akwatibwe. To prove that we are not clones, I want to dare the chairman of Defence and Internal Affairs Committee to go and arrest Muhoozi, enforce Rule 208 of our rules of procedure. If we cannot do that, then I agree with him, we are clones. We talk but we'll do nothing. Amagezi gempa chairman wa kakiiko tafootokerera bw'aba yamuyise amuyitire ddala toliwo nsonga lwaki tajja. Omuntu waddemba okutuyita kyayagala ddiikuula bakatemba biki naye tekitujjako kitiibwa kyaffe mu constitution ekitiibwa tukirina obuyinza tubulina so tetusobola kulemesa muntu yenna wabweru eyo ayagala okutuyita amannya ye waddembe. Kulamusizaako mukwano gwange kuliko obwakedde yonna gy'osinza okuba ng'otuwuliriza kutegeeza nti nno okola kyamaanyi nnyo okwekumira ku mayengo gano ng'ate era oli ku Yogi Updates TV kosinzira okuba ng'otuwuliriza gwe mukwano gwange ali eyampuliriza wabula gwagala otwegattako ate nakuba ng'otweyungako kirira wansi awo waliwo ekigambo subscribe kikoneko ojja kuba ng'osobola bulungi nnyo otwegattako gwe mukwano gwange ali eyo abali emitala w'amayanja mbanirizaako nnyo yonna gye musinza okuba nga mutuwuliriza mwebale nnyo kola omulimu ogw'amaanyi. Muhoozi Kainerugaba Chief of Defence Force kiwa leero tawona okusinziira katambi kenkuwadde ababaka mu committee board banyiivu era bakambwe olw'ebyo ebyagenze mu maaso nga bakoowodde General Muhoozi Kainerugaba ajje akola accountability ne transparency ku bigambo byayogera ebisanyalaze eggwanga ebitadde eggwanga ku bunkenke saako n'okuwoninga opposition leaders okubajjako emitwe saako n'abamu bateeka kalabba. Tujjukira bulungi nnyo committee board member ku lunaku olwokutaano yatuula ng'esuubira okuba nga General Muhoozi Kainerugaba alabikako mu committee board meeting eyo okusobola omusoyasoya kabujjajijjaji w'ebibuuzo naye kyabafuukako okutuuka nga Minister of Defence aze yekasaako ne deputy we yamusindikidde abeere nga be bansalinga ebibuuzo ebyo oluvannyuma chairman n'agamba tajja sobola kuba nga abuuza ebibuuzo kubanga tebalina answers bajja muddamu ne bamugamba bajja kwetaaga okuba nga baleeta Muhoozi wano ku bwangu ku sport era Minister wa Defence bamutuma yeetikki General Muhoozi Kainerugaba amuleete mu parliamentary committee meeting. Era tukimanyi bulungi olunaku lwe baateekateekawo okubanga meeting eyeddamu okutuula lwali lunaku lwa Monday. Ku Monday General Muhoozi Kainerugaba teyalabikako ne wabeerawo gambling awo ne wabeerawo okukontagana kw'ebigambo nga bagamba General Muhoozi Kainerugaba yaflyinze mu US kati tugenze okukera ku makya nga batugamba General Muhoozi Kainerugaba yagenze mu ggwanga erya Algeria. Tetumanyi kyamutute mu kaseera kano ng'atabadde akimanya yinolabikako mu parliamentary committee board abamu batadde ebirowoozo bye ku social media nga bagamba yandiba nga yabadde addusa ekibambuliro ekyebibuuzo ebiyinza omubuuzibwa mu parliamentary committee abamu weba nti omugambi mutadde ebirowoozo byammwe. Oluvannyuma Minister of Defence yawandiikira parliamentary committee board ebbaluwa ku lunaku olw'ebbalaza ng'emusabanga meeting batagenda asobola gibeeramu bamukkirize bagyongereyo paka olunaku olwokubiri bagyongereyo olw'ensonga nti nno bakedde babadde balina meeting mu State House gye babadde balina okukwasaganya ate nga ne General Muhoozi Kainerugaba yabadde taliiwo. General Muhoozi Kainerugaba we yakitegeera nti nno bamuyise oluvannyuma ye yabagamba nti talina budde bufeesinga mu maaso g'abaddiikuula nabakatazanyinkirizi wazira eba naamulemerako ennyo ajja kujja abakwate bonna abasibe bye bigambo ebyava mu General Muhoozi Kainerugaba Chief of Defence Force. Kati oluvannyuma lw'ebyo byonna byonna committee board ba members tebasalikako musale bakaawu ng'ennumbwa bakaawu gwe kyoba olina omumanya era General Muhoozi Kainerugaba bamukwatirako simanyi gye lugenda kuggweera amu batuuse n'okweta proposal nti waba aganye okujja mu parliamentary board meeting omubuuza ebibuuzo then parliament erina obuyinza in constitution ebawa obuyinza okukwata Muhoozi Kainerugaba omukuba mu parliamentary committee board ku mpaka era kyebazaako era gwe yenna amanyi General Muhoozi Kainerugaba gyali mugamba asirikireyo takomawo kuba abasajja bamweweredde bewera nkolokooto ng'omukwano gwange ali eyampuliriza. Simanyi okusinziira ku ndowooza yo gwe kikyolowooza jamu mu comment section no tutangaazeemu.
naye nga mbagala nnyo mwebali kwekumira ku Yugi Updates TV mukola kyamaanyi nnyo bwagala otweyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko ojja kuba nga otweyungako ddala bulungi nnyo mmwe abagala okulanga naffe enamba y'essimu eri awo ya WhatsApp ojja kuba nga kuwuyitira sobola okuba nga otufuna tusobole okukulangira bizinensi yo sobola oba nga ogikuba abantu gwe mukwano gwange ali yampuliriza mbagala nnyo mwebali kwekumira ku mayengo gano